Sebinji we birikwalira tebirimbula. Bassebo ne bannyabo oguzzanga ku busenze n'otoguzza ku butaka. Tudde ku butaka azaayo kiwanga. Siva ku butaka byali biwanga bya mongota ebyagwa essese. Bannange mwana wa munywanyi wange tagenda butalya bye biwanga ebiri ekittante. Bassebo ne bannyabo ate abalugera balutuusa nti mulungi tansukka bye biwanga ku nguudo. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere ntuuse n'akanyomero kaffe kano kakasonsomolera ng'akagwa k'ettovu akasonsomolera ne we katafumise akanyomero kano ak'eddagala ly'Abaganda. Bassebo ne bannyabo olwaleero mu ddagala ly'Abaganda tugenda kwogera ku kudduka. Abasinga okudduka mwe mulowooza kitone kyabaweebwa Katonda ti omusajja oyo adduka. Naye ate okudduka mwana wattu obadde okimanyi nti Abaganda bakusalira eddagala omwana n'abeera ng'adduka bakola batya? Edda abayizi bwe bayigganga empeewo ku ttale baagendanga ne bakolokotako obwoya bw'empeewo eyo. Obwoya bw'ensolo eyitibwa empeewo baabuteekanga mu kyoto era ne buvaamu evvu nga bwonna busaanuuse buweddewo bufuuse evvu. Evvu eryo erivudde mu bwoya bw'empeewo baalisabaganga okusabaga, kwe kubeera nti bakusala emisale okuyingizaamu eddagala. Baalyeyambisanga omuntu nga bamusala emisale ne bamuyingizaamu oluvu oba olusaana olwo oluvudde mu bwoya bw'empeewo. Omuntu oyo gwe babeera baasabaga ne bamuyingizaamu evvu erivudde mu bwoya bw'empeewo yaddukanga nnyo, era beewo be boogerako nti addukanga kaweewo olw'ensonga baamusabaga ne bamuyingizaamu ate obwoya bw'empeewo oluvannyuma lw'okubwokya ne bukola ensaano. Mbawadde ekikolo n'eddagala mu kanyomero kano akayitibwa eddagala ly'Abaganda.